Okumala emyaka mingi abaminisitule evunaanyizibwa ku butonde bw'ensi bazibalabula abantu ku kabi akali mu kusaanyaawo ebibira okwokya amanda nga kino kiyinza okuvaako eddungu wamu n'okusaanyaawo amaka g'abawansolo ne basibira mu mayumba g'abantu. Omboozi yaffe ey'amawulire Agafuna tukuleetedde Isaac Ndyamuhaki awangalire bweyogere munisipaali y'ekira mu disitulikiti ey'Ewakiso nga no yakuguka mu by'obutonde bw'ensi University Makerere. Ndyamuhaki agamba nti awulira bubi nnyo okulaba abantu batema ebibira nga wadde bangi bamanyidde ddala akabi akakirimu. Abantu tubagamba temuteme emiti, abantu tubagamba nti temusaawa ebibira, niŋŋamba nti olutanativu ki oba kiki kye bayinza okukola ne bafumbisa ate ng'emiti tebagitemye. Bw'atyo ye mu ngeri y'okutaasa obutonde bw'ensi yasalawo okukola amanda mu Kasasiro gwakuŋŋaanya gamanyiddwa nga briketi. Briketi twakizuula nti ziseevinga kulaba nti omuntu bw'aba afumba aseevingako. Kasasiro ono amwanika n'akala omuli ebikuta by'amatooke, ebikuta by'ebikajjo n'ebirala kasabibeera nga bikala bulungi. Agamba nti amanda gano abakugu bagakasa omutindo gwago olwo abantu ne basobola okufumba ate nga tebonoonye butonde bw'ensi. Era twazitwala ku Creek Makerere ne bazitesitinga zivaamu omukka gwenkana ki kwegamba nti test zonna zapaasinga ate nti bw'oba ofumba olaba nti zikwata bulungi. Okusinziira ku Ndyamuhaki kiro y'amanda egula nusu 15 ate nga kakekkereza bw'ogeraageranya n'agatemebwa mu miti. Katika tugeze nti obadde spendinga omutwalo ku manda oba ku nku briketi bw'oba ozikozesa ojja kubanga okozesa 15. Kunusa emitwalo 10 gyokka agamba nti omuntu asobola okutandikawo bizinensi eno ate nga ne bw'oba tolina byuma osobola okukozesa engalo. Bw'oba oyagala okukola briketi z'engalo nazo zikola ate z'oba weetaaga akapito mutono oyinza okwetaaga n'emitwalo nga 10 gyokka egigura raw material n'otandikiraawo ate naze abantu bazigura bazaagala. Kyokka alaze ebiyinza okuviirako amanda gano okwonooneka amangu omuli okuganika obutereevu mu kasana. Briketi zaffe tuzikaziza kisola dryer ate ekyo kiziyamba nnyo kulaba nti zikala bulungi ate mu kukala kwazo zibeera intact. Ayongerako nti akatale k'amanda gano weekali okusingira ddala mu bantu abawangalira mu bibuga. Akatale kazze nga kagaziwa kubanga kati tulimu customers bibira 5 abakozesa briketi zaffe. Okusinziira ku Ndyamuhaki okuva lwe yatandika omulimu guno alabira ddala nga ekirooto kye ky'okukuuma obutonde bw'ensi ng'owamba kyatuukirira. Nti ekyenyumirizaamu nnyo kulaba nti pashoni yange okutaasa obutonde ndi mu kuji actualizing. Laze emitendere egy'enjawulo egiyitibwamu okukola amanda gano. Tusooka ne tukwata Kasasiro ne tumukaza bulungi ne tumwokya mu kyoma kye bayita carbonizer n'afuuka olusenyente ne twongeramu ku bbumba. Ati ebbumba lye liyambako olaba nti eryanda lyaka bbanga ddene. Ati mu bbumba twongeramuko ku karodo naye abamu bakozesa akawunga ka mwogo. Nasifa Nampeera yakusakidde eggule lino.